So what party ya NUP, the second biggest party in Uganda? What you get a second biggest party and okulembeze bw'eggwanga? That is very wrong. Your perception ya zimbibwawo na yitwawangula akalulu ko wa president. Okay. Kiba kibinyo okutuza mu kifo ekyo. However, the electoral commission kyafulumya naye reality okay tugenderawo. Kale banyabale basebo ekigenda mu maaso ekisooka njoza abawagizi ba people power ne balina Uganda bonna okuba ntwatuse kukula eddene eryokufuna ekifo ebwayise stroke makerere bwetugenda okubeera nga tukolera emirimu gyaffe bangi babadde babuuza ebintu bingi nnyo ensonga za accountability engeri gye tukolamu ebintu bikoze bitya naye bulozi kyajja nnyingi nnyo ebintu bikyajja bingi nnyo bye tuteeseteese okolera ekibiina kyaffe nga ssaaba kunzi w'eggwanga njozayoza bannayuganda batwaniriza wonna naddala mu central region ne eastern region gye tumaliriza okukola obukiiko bwa kunga obukiiko obukoleddwa okuva ku district central ne east mumaze central east tumaliriza obukiiko obwo ku district ku constituencies zonna ku magombolola katwatandise emiruka Kampala district yo emiruka wasigaddeyo constituencies 3 zokka ze tulina okumaliriza mu myezi ng'ebiri 3-4 tujja kuba tutuuse ku byalo era ndowooza mu mwaka guno nga gugwako eggwanga lijja kuba lyonna liri covered ne mobilization structures z'ekibiina kya National Unity Platform stroke ekisinde kya people power so omulimu ogukoleddwa mulungi nnyo ogw'okunga bwetwogerera kati kunga akutte wansi ne waggulu buli woyita kunga Uganda kunga Kampala kunga buli wamu kunga amanyi g'abantu kunga enteekateeka eyo nungi nnyo bannayuganda egenda bayamba okwetegekera buli mbeera yonna ejja ebiseera ebyadde gye tuvudde mabega tetubadde organized bulungi tubadde organization oba nteekateeka emala structure wise oba ku buli mutendera gwonna ogw'obukulembeze okuba nti kuliko abantu ababaguliza ku bannaabwe ababategeezaako nti waliwo embeera embi enyigiriza ebbeeyi y'ebintu eyambuse abantu balina okumanya embeera etaataaganye abantu balina okumanya abakyala bakutte munnammwe amagye gamukutte bagamulepinze abakyala message batuukako mangu bonna ne bareacting accordingly olwo sente ezabbiddwa waliwo okunyigirizibwa exactly from down to top exactly structures muzimbi ekyo kyennyini nga bw'okyogedde so ekigambo kukunga kintu kya Luganda kunga kintu kya biteri abaana baga kunga nsonga ki kwekunganya mu mbeera embi mu luzungu ndoza mobilization naye ekigambo ekyo mu ggwanga lyonna kyanguyira omuntu osobodde otya Honorable Fred Nyanzi osobodde otya okubeera nga oteekawo structure eno eyakunga ng'ate tulaba emisambu gibadde nga mingi NUP tekkirizibwa wadde okuŋŋaanyaako naye okulanga zino structures osobodde okuzizimba otuuka wansi ebintu bingi nnyo bye tukoze twava ekyaddondo era mu kunyoomebwa nenga kyetukola olibwa gyakoma okunyuma sirika okola ekintu kyo mu magezi twakola ekibiina ky'obufuzi era kyavaayo nga teryamanyi omukulembeze akiyita rabadoba style natambulira akataka akakebwayise stroke makerere nga teryamanyi netusobola okukiggusa nawulidde nti bakugamba nti walina gendanga mulema otaddeko ebyo nabikola naye figa tebula ebyo nabikola nateeko masikine n'omugo nagukwata naye era waliwo eyankebuka n'amanya nti alina okuba nyanzi lazima era nabikola naye bamanya naye oluvannyuma lwa byonna abantu bamanya era mbebaza abantu bebwayise basirika tebayogera nti Nyanzi abadde wano ne mbagamba nange musirike waliwo kyetwagala obbaleetera era batwaniriza bulungi nnyo kyeyamani w'ekitundu ye naye yawuliranga lugambo nti oyo atambula ng'omulema ajja Nyanzi naye kwegamba Katonda yatuyamba ne tukiggusa ne tugenda tukibalula omulundi gumu mu kiseera kyakyo kati nno n'obukiiko bwa kunga bw'obuuza bwe butyo butambudde bwe
bwetubugusiza lwabadde style Kampala twagitambuza era polisi yatukwatira Kawempe na Lubaga tugimaze naye kati atugenda baddamu envunula bibya ate awo twafunye awo tugenda okusinzira awo tweyongera mu center park we tunatuuka Nakasero nabalabye ne ngamba nti no NUPK tuuse wano mu Kawempe beba n'emimwe gyazikidde gyo gimanyi obungi bwajo abantu badde boogera ebigambo guli gwali omuyaga ne nawulidde nti omuyaga gwajja ne gufuwa ensigo ne zigwa mu ntoba ze Kawempe ebigule gitandise okumera kale munnange nno ebyo n'ebintu ffe kye tusaba na Uganda kwongera twesiga tuyina ekigendererwa omukulembeze yabagambye eggulo nti ffe twasooka ekituufu okubeera mu struggle eno naye mu kiseera kino tugikwatiridde era sifa abagenda okubeerawo olubeerera ebintu bye tukola byonna bintu by'abantu abantu bali bamanyi nti eno tiimu eze yaba amacha yaba kyamuukirizi eyitawo obuyisi naye ebintu bye mukola nga si bya bulijjo ate tebibaddeewo kati aterinda pata ezimu tezirina structure endala zirina poloti zirya endala ziryawo myaka na myaka nze waliwo pate gye nasonderako ensawo za seminti 10 simanyi oba tezakwata kubanga seminti ne bwawangala obuwanga zakwata nasonda ensawo 10 netusonda naye nakati ndaba bifaananyi ku Facebook omuliriza aho watiko musavu katonya nengera artistic impression FM tuline kyabadi nyanzi mu dakiika 3 katuwumbire obudde butukutte naye ku Monday atusubiza tugenda kubeera naye sinamu congratulating okubeera nti kooti ejulirwamu yagamba mudde yomuliriza omusango guno temusobola gugobera ku technicality mu bintu byenjize mu nsi muno Katonda byasinga okublessinga kulemerako bw'olaba Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam n'olaba Yesu Kristo n'olaba abantu bonna betugoberera bayina ekigambo resilience and consistency balemerako ekigambo ky'okulemerako ekooti nemeddeko okutulugunyizibwa okwankolebwa akakalulu kabbibwa n'enkubibwa emigo baddemu okubala ne bagaana ekyo tekisoboka nengenda nentwala petition nensaba okusavinga omuntu nga yekwesa addusa agenzi ebunayira musavingire mawulire ogwo musango nego ne bagugoba nensaba bawulirize omusango gwange tebabikula yadde page mu misango gyonna tebabikula yadde page naye nebaza Katonda nti abalamuzi bano bagenze okulaba ng'ekintu kino bwe kinagenda mu maaso nkisajja kubeera mu matigga era babadde soba ne bagamba nti tetujja kukkiriza sibula tujja kutandikirawo banyawo ne bassebo bannayuganda mwenna akaseera ke tufunyeko na tukakozesa ebigambo byange ebyo mu bitwale nga bikulu tubegayiridde mu ngero okwagala ensi yammwe mwebale bannange tusabira tukyali balamu era tukakkala emirimu gy'ekibiina kyaffe ekyobufuzi n'ekisinde kya people power mutwegattako tusigale nga tulwanira eggwanga lyaffe President Kyagulanyi abatumidde abatumidde gyali mugumu nnyo ajjako ddi wano ku Palo FM wayagalira kakati na invitation eyo giteekeyo asobola communicating eri abantu esebo omuli naye n'emitala w'amanja tusobodde okutabaalayo era gye bujjira tujja kweyongera okusindika abantu baffe visibility tugiraba eyo Canada tuli mu kukozesa non-violence yenkola ebintu ebiri constitutional byennyini bye tuyitamu situli bamenye b'amateeka sigenda kuwangaala mukama abakulembere Chairman Nyanzi tujja kweyongera tumufune